ensikana yabaka aba NRM egendereddwa mu kuba tochi mu nkola y'emirimu mu kibiina nakulaba buti ababako baba Entebbe ku bukiiko obw'enjawulo mu parliamenti gye basobola okukolera awamu. As NRM is to remain in the leadership, our option two is to remain in the leadership. Popularize the PDM. It is the same role that you are going to do. Ekintu kyonna bwe kijjanga kireka ababaka nga tebamatidde kinafuya emitima gyabwe. Ekibiina tekiyinza kusaanawo naye kitunafuya. Okusinziira ku babaka, enjawukana zibadde zimamidde kibiina era banokoddeyo enteekateeka nga parish development model, sako ekibulu Nyege Nyege ate ekyongedde okulaga enjawukana mu kibiina. Waliwo abatayogera mazima kati bwe tuba tugamba nti parish development model yakutandika mu kwota esooka ate netatandika ate nga twaziyisa mu budget. Minister w'ebyensimbi abaana okuvaayo n'ayogera ensonga ki. Era nkubiriza abakulembeze bannange ne bakama bange bwetutyo bwe tuba tukola kuba tubadde tutambula bulungi, kino ekyazzeewo kyabadde kitono, tekituzza mabega, tweyongera okutuula okukkaanya. Ensonga eyo singa baali bajogeddeko nga tenagenda mu palamenti, singa ebyo byonna tebyandibaddewo. Naye bwe mugenda buli mu palamenti nga buli omu alina ekikye, ebyo bye bibeerawo. Olukiiko luno ekigendererwa kyabyo ekikulu kwewala ebyo n'okutereeza oba okulungamya enkola ey'ebijja mu maaso, kubanga biyinza okubanga binene okusinga ku bino ebyakajja bye twakalabye. Kati ababaka balina essuubi nti ku nkomera y'essinkana eno olunaku olw'enkya bajja kuba basaze empenda ku ngeri ey'okuvaayo n'eddoboozi ery'awamu singa wabaawo ensonga egase eggwanga. Kamara Ivan Walunyolo, NTV, Entebbe.